Neva nange, Uganda mutandise okutumanyira. Mutandise okutumanyira ate olw'okubanga mulina ssente, mulina amannya, mu Uganda babamanyi, mwagala buli omu asirike, nze senza sigenda kusirika. Spice Diana ne manager wo mwasse omwana w'abendi. Nkyogera sikirumamu, agamba nti sirina bukakafu jangu onsemberere olabo basibukuwe. Mwasse omwana w'abendi, muli eyo mukyakala. Muli eyo mukola bivvulu, muli eyo mukuba zi party, okuba ekivvulu okwata kimu, omaze ekirala, oli jinja, oli bugadi, oli wa, ng'omulambo guli mu nyumba yo, sigana gamba nti guli ku family ya maana, guli mu nyumba yo, toyina ewaabu ddawe yadde okunnyonnyola nti kiikino ABCD ekyatuuseewo. Mutulimbalimba nti nosimanyanga omwana yabadde buli mubi batamute. Space Diana, vaayo owe poliisi. Statement ki ekyatuusewo ku mwana w'abendi. Teri muzadde akuza mwana we bintu bya kisiru we batyo n'omutta. Wano radio we yafa, wavaayo ne bakalakasa, bannange gavumenti muganye tuwe ekituufu, biki. Wamala omwaka mulamba ng'okaaba ng'ogamba gwe yasse radio, ng'oyinza ogamba gwe wasse radio. Kati omuntu afiiridde mu nnyumba ye osirise. Olowooza nga radio yalina ab'oluganda, oyo mwana taliiko banganda baba abeetaga explanations. Wano mwakola activations ku kufa kwa radio, nze nali okuziika kwe nga mukuto kukulu, kano mukatadde wali. Kano mkatadi wali mwagala kunonyeleza. Nga we walumirira radio nti bamusse tomanyi kituufu kya mutuukako. Naffe aba famire yo n'omwana tumulumirirwa twagala ekituufu ekya mutuuseeko. Kubanga nze oyo mwana wa ssenga wange. Sandikoze eno video. Naye oyo mwana wa ssenga wange. Buli omuntu wali ali mu kuvaayo omutuufu kutugamba kino ki kino ekyatuuseewo. Mutugamba oyo mwana yabadde abba. Space Diana ku nyumba yo tekuliko kamera. Racho olimba. Kunyumba yo tekuliko kamera. Tuna telefootage wa kamera ogambe nti kusaa bwesi kamera yakwata ng'omwana abuuka kino ne kino oba yali asumulula ki? Yali asumulula emmotoka obuki obutaala oba indicator nga azijjako. Leeta footage gwe wakwata video zo gwe zaakwata kamera otugambe nti wuno yali abba. Osirisa oli public figure simanya owooza oli woman activist simanya bukya oli mulwaddembe ly'abantu. Eddembe ly'omuntu oli mukulirinnyako oli eyo osirise. Musaddaaka wane n'abaana b'abantu mutulimbalimba. Ate that even reminds me Gravity yabatugamba. Gravity wano yayogera ku TV n'agamba Space Diana ne manager we muli bantu babi nnyo. Ne tugamba ffenna Gravity awaayiriza. Kubanga tukwagala okufa abantu bakufiirako. Ne tugamba Gravity oyo muntu muzibu nnyo anywa enjaga asimanya agatategeera. Yali ategeera Gravity kye yali ayogerako kati essaawa eno nange wenkiraba. Yavaayo n'atunyonyola sawa buli akogerako mumusirisa. Wano Gravity mwali mugenda kumusirisa. Mukola obukukulu eyo ne manager wo ne mukola enkokoto engeri gye mugenda okubba abantu ebikono nga muzizza emisango. Gravity yayogera n'agamba tewesemberezanga Space Diana ne manager we. Kati mulowooza naffe mugenda kutiisatiisa. Mutuwa explanation ku kyatuuseewo. Musaddaaka wane n'abaana b'abantu. Wabadde wano ku Facebook nga weposting ssaagafaananyi wenna oyambadde nga kaka olinga akayaayo. Serving you some black. Kati oba ali mukutusavinga black yo black gwe wabadde osavinga kutta bantu baffe. Obanga ddala oyo mwana yabadde abba abantu simanyanga yabadde ali mukubabba. Mu nnyumba yo mwenna kyemwabadde muntu aba mukutte bali wabajje bawe. Statement bajje bawe report ku police bagambe nti nono omwana yabadde atta omuntu kikino ekyabadde wekine wekiti abantu abasukka mu kkumi nga bali mu kikomera kubana ne kutabayo n'omwavaayo n'agamba nti no this and this happened at a certain time. Yaba abaana abamukutte musimanyanga yayingidde netumukuba netumutta. Aba abaana abamukutte babadde kyebasobola kumusira busiri miguwa. Ababbi bayingira wanene abantu bulijjo bakwata omubbi oba yali mu kikomera kya Miss Henry. Sometime waliwo omubbi gwe bayingirira bamukwata ne bamuteeka ku polisi ne bagamba nti no wuno omubbi abadde abba. What was different with your case? What was so different that over 5 people gang up ne bakwata omuntu ne bamusiba basimanyanga yayingidde? Kyogamba Spice oyo mwana gwe yamukutte n'omusiba gwe yamukutte kale tugambe wamukubye jinja wamusonye tageti buli eryamukubye akawuka ku mutwe nga Dawudi ne Goliasi. Waliwo abakuyambyeko ne bamukwatirako oba kale ne bamukwata. Aba abamukutte okumukuba emiggo egyamusse lwaki tebamututte butwazi ku poliisi? Kyekibuuzo. Lwaki tebamukutte kale ababbi babakuba tulaba mob justice naye mob justice wewebeera obakuba kale n'otonnya omusaayi n'ototobala naye ne baba ne bakutwala ku poliisi ng'okyali mulamu. Mutudde musirise mututiisatiisa. Musaddaaka wane n'abaana b'abantu ne mulowooza ffe tuli basiru tetumanyi kigenda maaso. Lwaki okamiliyoni weyayokyakala magi? Kati omusango era gukyakola ki? Gukyabumbuuta olw'okuba bandi bazadde ba kalamagi tebalina ssente.
Bona ne basirika, bambi ne ratia, ata muna ngoli wa alinya, ata muna kati the same thing is happening. Oje, yona malango vanyo kamaze, nume banya rancho, nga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 ng
musango. Like, seriously. Tulinga bogera kukuta kapa. Tulinga bogera kukuta embua. Panange. Kwa kama Uganda omuntu aina sente, omuntu aina elinya tagenda kugambwa ako. Fena tugenda kubereyo nga tutidde. Nga tutidde. Gravity yatula bulo yoroja mzibu no. Bundi na gambo yoroja simanyanga tomwesembereza. Tokwata ku spice bajja kusala ekyambe. Kaba kinsale. Bakinsale nga njogedde. Mutegeere nti echansa z'ekyambe kwogera kitufu. Bale mulekerawo tutiisatiisa. Mulekerawo tutiisatiisa. Muyina sente, muyina amannya, mugenda kutta abaana b'abantu. Tulinga bagamba nti no, kapusi kayingidde ku kisawo. Twogera ku muntu. Omuntu akuze, tewaliwo kakafu bwonna. Ate ne poliisi esirise. Kinewuunyisa. Like honestly, kinewuunyisa poliisi. Poliisi enamba. Okumanya nga bannayuganda muli bannanfuusi kwa kujja ne poliisi yabaye wali no ssebo ne balemera ku musango gwa bbaasi y'abaana wano yatinta ne balemera ku musango gwa bbaasi ne minisita omulamba n'asituka n'agenda erubiri alabe ki ekyabaddewo mu bbaasi naye kati omuntu afudde mu kikomera ky'omuntu ali popula gwe tumanyi gwe tulaba nti nno ddala obujulizi bubu n'omuntu yafudde famire tuli eno tukaaba omwana waffe yafudde poliisi tewali namwogeza afuddeyo kugamba nti nno omwana wuna afudde wanonga mwakwata footage ya school bus we yafuruma ku lugudo ne mukwata kamera yafurumye ne tukawa neno ku sawa bili ne yafuruma ne tukawa neno ku sawa bili naye ku kikomera ky'omuntu celebrity public figure abantu gaba wa sente awo musolo mu government nato omuntu nga nokka kafu we buli nti yamuse omulambo guli mu ddiiro omwana yafudde poliisi teyina kyeyogedde tusirise kubanga munanga ate balina sente baagala kujja simanyanga tukole peace talks family kale ndoza bagiweeyo emitwalo nga kanange nga mujoga so spice then bulira abantu ekituufu ki ekyatuuseewo temujja kutabala babantu temujja kusaddaaka saddaaka baana babantu eyo abayimbi muyina ebintu byemukola ebintu ebitategerekeka abayimbi mukola ebintu ebitategereka ate ku story kasita bufuluma kasita munange kasita obeera n'erinnya bakumanyi ne mukomera temumakomera temulwayo sirangako muyimbi gwe basiye n'amala mukomera mwezi ate munaye kasita oyingira yo hashtag free space then bannange weekaza kawala gwe weekaza kawala gwe naye nze mbabulidde ekituufu mujja mutugamba amazima agatuuseewo mutugambe ekyatuuseewo muleete footage abantu abadde mu kikomera bonna balina okubeera held accountable baveeyo bawe statement nti ku ssaawa bbiri n'ekitundu omwana yabuuka n'ayita wano like mutubalemu amagezi tewefuulanga agamba nti nno kagwa ke kayingidde mu nnyumba ne kagwa ku masannyalaze bannange ono twogera ku muntu omuntu alina famire omuntu alina abaana omuntu alina abazadde omuntu alina namwandu gwe twogeraku nga w'oli eyo kawala gwe weekabya waneeno nga redi yafudde bannange weekabya weekoza n'obayo n'olaga nga system weri unfair mbusimanyanga omuntu omulamba afa atya poliisi netubayo kati it's your turn osirise oli eyo oli jinja otambula maama okuba bivvulu tosobola nakuvaayo okugamba nti famire yeyanaye kino ne kino mu nsonyi wonoonya ssente wassaaka bwako nkoko ndowooza omulambo tumukuwa ogumeketa amagumba ku yidi oba ku krisimaasi ndowooza tumukuwa omulye ndowooza sipayisi ndowooza enjala yabadde ekuluma ne maneja muveeyo mutunnyonnyole mulekerawo obunnanfuusi buli muntu abatenda obunnanfuusi naye ndowooza nkubire ku gravity esimu kubanga ye kyayogera kakimanyi ate kati nange essaawa eno wenzibuka amaaso ntandise kitegeera omuntu kasita ayogera ku munne nga mugamba aa oyo gravity tayagaliza ayina ettima ogundi kasita ayogera nga mugamba aa ani ayogedde kalaso oyo mubi nnyonnyonnyo naye kati essaawa eno ebintu bitandise okufuluma ebintu bitandise okweraga kyere muli eyo mutudde musirise mulowooza buli omu agenda kusirika naffe tusirike tetugenda kusirika okujjako nga tutegedde eddala ekituufu ekyatuuseewo eri omwana abayimbi mukolako ebintu ebitategereka ebyekisirusiru kati wizo yageze kisinga buganda manya nga bali lwanda kati wembayo n'ebigattagatta n'ebinyonyolanyonyola nenda beeno abenywegera nenda beeno simanyanga bakola biki ate nga ndaba police temper explanation bannange muli balogo muli balogo mutta abantu musaddaaka ate nze mbawadde kaseera buseera mugenda kulaba nga abaana batandise okwekuba bypass mugenda balaba wano eno nze mbabulidde mugenda kubalaba nga beyita northern way
Northern bypass. Nzayo kubulida. Weza na mganda we tubalize. Na yenga yosinye songa. By the way, mbade chari spice. Spice. Vayo. Tunyonyole. Chi. Echatuse. Mwana. Mutisatisa abantu tewali abatia mu Uganda mwafu kabanantagambo ako mu East Africa eto kwata ku spice zanange gwe Roger jakujira ye chambe ayogera ko sebo gwe mutaiza waliwe nayogera ko ni mtandika sinanyanga oyo kwata mchizigo muina timu za mwezi ezirumba ruba bantu gwe simanyanga genda we Yeruse okwesa kwa kulema ndabanze nawe fena fena twa Yerusa ateza se wakanye gwada ku social media kulimba limba bantu bunacho nzase wakanye chizigo nchikuwa tamu era nde Yerusa era nawa ayagala okwe Yerusa jangu mfuyambe na yote mundi mbalimba wa mfuyambe nukwe malaku minebe muti sati sabana walio limbalimba bantu tino simanyangu okola ati osige vifana nino gende wa mganda wa epasi na mgamba mkuzege visige vyo mtandiko kugamba bantu mtinzabi size banango mwani uruwa gana wagula we mpala na kumomo kubifana njibye beali asiga byeyesigira ye nga ye w'omuntu n'abisiiga we wamugamba sewo okubimugulako otandika okulimba abantu kigwa obisiiga omanyi ati kati gwe nga ati wamugulako olutalo omwana kata adduke ne mu East Africa ne mu Uganda agende kubanga munnange spice dana yaganye okumukacayagala mweyita ki mu Uganda muno lwaki mutankula entalo lwaki mwefuula bannantagambo ako mazima naye nze sigenda kubaki sibatidde era twetaaga explanationi abantu bangi bayo basirise balina obusito ku mutima bazitowereddwa buli omu yeebuuza bannange ki ekyagenzi maaso naye tewali avuddeyo mu kamera kwogera nativy ezamanyi sebo zitudde wano ziba zinoonya engambo okusimanyanga zikokota abantu sebo luno olugambo tegwana yakinyezeeko yadde muli eyo musirise nze sijja kusirika nja kukyogerako wasomwana abendi jangu otunnyonnyole.